Yeah, man. Twalabye kawo story ya mukuru Eddy Samsuza, Eddy Kenzo, president wa federation. Yabadde ku comedy store. Navayo na kawangami na katemera egwanga. Oba nabulire egwanga bannayinze ndi mulavu eri ekimemete ne minister Nyamutooro. Era tulina n'omwana. Eddy Kenzo kyeyakoze ekyokuteeka love ye mu public tekimukosemu nategeeza nayasamu nekubyama. Kyo tekiba kyama kuba omwana tekiba kive. Actually emwana eba blessing. Omwana yenna kino nkyogera ku kamera ya ggwanga. Omwana yenna is a blessing. Omukyala yenna nga minister Nyamutooro is a blessing. Bakuba n'abawala betukwana beno mu kimumbai. Omuwala nga tamanyi na gye bamuzaala. Omuwala nga teyasoma. Nka gwe agenda ofuuka taata we. Gwe agenda ofuuka ama, gwe agenda ofuuka Katonda, gwe future ye. Mu mbeera ng'olina minister omuto. Ate nga takoma kubwa mindi ne maama wa ggwanga omuyina muno omwana boy. Sechi ne bw'obeera gwe vayo mu embracing but mu ngeri eri humble mu ngeri eri polite. Era ngeri gye yakikozemu President Kenzo. I respect the way you handled this issue. Nti yakikwatidde ku show eyabaddeyo olunaku olunene enene nga kamera zonna weeziri n'azikatema nti nga tebamubuuza namubuuza. I think atali ku pressure abula nga ali excited to tell the world that gegana mauli ya mapege tuinawo. Atela nga chigenda muyamba yenga yo mukumira machi. Mu mauli atenga simbu bi. Kitegeza nti nibana muli bagenda kuteka ko katembera emunonya. Ajja nnyonnyola omwana ono. Na lwaki yali ya chikweke kumale banga lyonna. Kyala nafuna olubuto. Nga MP nali obuyembe nga Eddy Kenzo yetala bwano nyo obuyembe bwano nyo butunkuma bwano na buchibuchi bufene bichibichi akataka okutoyi ne minister ali akataka okutoyi lubuto nga lwaku yoyeza nnogosa baga mbolo nasubula okunya kugundi asobola okwata mu nyindo bwati aina damu na awunya ko nga ali lubuto kisoboka nakwata mu nkwawa na awunya ko nga atali lubuto nakwata ku vesti yo musa nakwata ku vesti yo musa buli muna abajiria nakamula moto zinatunywa oh hayo lubuto buli muntu buna ali rumu wa sayi za njawulo nenze njagala omukazi nga bwafuna olubuto atayongera kunjagala baga mamu amanyokera ku macha na gamba amanyokera ku macha na gamba omusajja osi kya mwagala mulimu olubuto olutamia. Naga sikyagala kulabako muzina gwe wantama. Naye ate nze njagala omukyala nga bwafuna olubuto. Aba tayagala muve ku lusegere. Mba njagala nga ntiti nga tangobaganya. Nga tansendeeri nga baby. Baby jangu titiba titiba. Titiba titiba. Tuganga tansijako wa mawali she love love. Nenga president big talent. Atera federation. Mire jangu ntuseo. Eddy Kenzo. Jangu. Chakabi nyonyonyo. Echini chua kwa kubanga wa SSHOW'S chama. Agamori gade malu nyeri ya kubanga. Iranga fe. Bavubuka. We love the way you handle the issues, bro. Respect. Kati. Era twalabye omukulu Eddy Samsuza. Abantu bavuddeyo bangi ne bagamba. Ne bagamba. Ne Kenzo Musilamu. Nyamutooro si Musilamu. Jangu nawe natuseewo. Gwe twabadde eggulo. The next row jadiba. Tawanya utawanya. Twalabye omukulu Eddy Samsuza, omukyala yamutwanjulidde ne tumulaba, era abadde balina ebibuuzo. N'abantu abamu bavuddeyo ne bagamba, Eddy Kenzo Musilamu. Omukyala si Musilamu. Bagenda kikwasaganya batya? Tekikutiisa ekyo kubanga mu Bayibuli olubereberye Katonda mukunda yatoka ezo Katonda muki? Musajja. Kitegeeza nti omusajja gwe mutwe. Mukyala bavaako buki? Mabega. Omukyala osobola omukyusa amadiini
gona gona goyagala wabanga love weri yali wogoberera era bolaba omuchala nga takugoberera omanyasiwo bolaba omuchala nga omugamba tudeno yenga ga tudeno na deno awo wenyini obomuleka otambulo gende okulebyo inokola minister chokubanga wa dini ndala ku president Eddy Kenzo ensonga nafu nnyo ensonga ziguanga asobola okukyuka asobola niko kwambala sharia yena afuna erinnya ery'ekiki ery'ekiisiraamu asobola n'okugenda emeka nafu kajati ate kati kasente nga weekali ne wiiki ejesi olumusanga emeka ng'agenze kulamaga hijja yaman so ekyo kitono nnyo kijja kuggwa kirekawo abaleema ne bano bakadeideyi ababadde waawo ku kido okuliba Lydia Jasmine bakalo nantongo abo kibalekawa buli mbuzi ku nkondo yaayo we kibaleka nabo bafune abakazi abo sisuubira nti babadde bakazi ba Kenzo kala obumpwakimpwaki buli kintu kiba n'akaseera kaki akatuufu kale saawa eno gye tuliko ebintu byagenze ku leve endala si ya bumpwankimpwaki bw'oba obadde ogwa bukampwankimpwaki kati saawa yakuliira ddala miiru yennyini eri prepared special miira bumpwankimpwanki akuna buno bwekola delivery yakuna secretary adimayala nkwegomba biki biki akadde kamwe kaweddewo tetubagala kuddamu kulaba nga muzungira ku Eddy Kenzo tetubagala kubalabayo mukakane mujje kubavuka kati nga president we Masaka uno taina mujje kubavuka nga biba siina kati oli yawedde oli yawedde kati national property eri kati couple family twagitadde musuuza ni family kati mulaba ataba taina lema kimulekawa arema ya salawodda nagende wa doctor wabula aina ku kujaguza Kenzo kumukongratulating nga naibu ya mukongratulating kuba Kenzo ya muyo zayo za ate mu mutima mulungi Kenzo Rema luteka we mbeera oba nnugu oba ki kamera bwe zikutunulamu ne bwega yogera ku Kenzo mbadde nja kusaba ekintu kimu sigala mukazi ngoli mukakamu mwogereko birungi byerere byakoleranga muli mwena nebyazaako ogerako naye tavangayo kuyisa amaki maaso ya man bagume ya bagume bagume bugumi Eddy Lisa Musuuza omukyala ye yamutulaze minisita Nyamutooro ate namudifending bonna bagezi bonna obwenga obwesera era omwana gwe bazadde ayinza ofuga ku ggwanga lino onyiza kigukomekereza omwana gwe bazadde Kenzo ne Nyamutooro mu bigambo byange ayinza ofuga ku ggwanga lino kuba bonna obwongo obukola ki bwesera nkiragulidde wano yamani Kenzo teyabala muna emaja biba gwenga ola. Kenzo ina sente. Kenzo ina sente. Yagala muchala asobola mutegeera. Because Kenzo asobola fulo muchala chonna. Kulevo jaliko. Asobola fulo muchala chonna kya yagala. Asobola kufulo wa amanyi. Bonga toba de mutono. Kubanga minister Nyamutooro. Unakule bamu appoint ga kino jachogera konti ba appoint ga ministers abala banji. Lwaki Nyamutooro yabadde avuga bukyanga baba appointing ne katinga yakyavuga because alika amasanyalaze ga Kenzo singa tegabaddeeko singa tali waali so asobola okwongerako oba okussa katera ku nsonga eyo ya Eddy Kenzo katusubire nti minister namuyambako eno ku bya federation federation already yo nga yo kitongole kiyimiridde kubanze nga delegate wa rubaga sijja kugamba nti totally sina kye mmanyi kiri munda naye kusinga kunda ba structure za federation nga bwe ziri federation eyimiridde mu kitinti eringa bw'olaba government eyina structure zonna zonna abakulembeza okuva wansi mpaka waggulu naye kulevo minister gyaliko ayina byasobola era omulabyeko emabega kawo nga agenda mu parliament na forwardinga petition y'abayimbi ku flow nagamba nti abayimbi oba ba creatives beetaaga kino so ajja kuyambako where necessary kuba naye ayina ebyokukola bingi ne where necessary era yatandise dda okikola era tumusuubiramu bingi where necessary okubanga ajja nakola ki natupushingamu nga minister ate nga maama saa zino katuyaba maama era tuba tumuyita maama erife
era tumwagala nnyo mama Nyamutooro. Tulibana mama Nyamutooro talina yo muganda zingeri nange jendi president simani mama Nyamutooro talina yo muganda womumpe ndi president watch campaign yonzo talina yo baganda baba tobo simani abayina yo yino simide yino imidia mukame na omulago obusanyizo byo nebyo okudda wana ku YouTube nooza ba mumpe mama mumpe. Minister Nyamutooro oyina yo famu yendiga ndi gamba ndi anko search president we Masaka se toyina yo mutowo omumpe ndi president mulaba ndi wanononya fasi ogenda mulisa achi nja mulisa nja mulisa gwenzulanze nere merede siriwo sisa Sagala bakuwa mwana wa abandi ogenda mulise Rolex zo mengo wali bikomande byo lukumwita Rolex chogamba yo simmere Rolex ate baji tongoza echo minister ino kubanga akimanyi mulimu abana abawala atasobola Rolex bajiria yekweke wadde mu bulangiti ajirira dalala nenga bannange bye bya minister fe bane tubagaliza kasima kerere mukolezi ijja babanjule baba waseno bawasa Mchigene maso, mze kasuma kerele minister ama kuyoza funo chiae wafe, kufuna Eddy Kenzo muyimbi, araja kuyimbi, robu yimba, inobu yimba, mungi njimbo. Aleka tuwechala, kakusazo naba imbi asolo kulia dalo mungati ato mnene mungwanga, imbi asolo vayo na imili ya mungkotange, na gamba chije tufafagane. Ila katinafa obwanga, tubuje. Kubana abata gira abata malayo bulungi kanafe twagala abana abakola chi bwe bava wombo ato musajja talina bisanyizo kale guya somana kati biba nange njagala omuwala amalayo amalayo okitegeere ya iberawo ugende oyingire mama fina mama fina chi mama fina mama fina owebu Mama Fina. Mama Fina level. Minister we misambwa. Agala jisulenga jinkuba jinsuze kuyaka. Bachigoko. Biba no madenze kwagaliza Mama Fina. Mama Fina aba mama jendi. Mu bitibwe binene nyo sinza. Kumudda ko ne mufungula. Chala wa kitibwa mugwanga. Era muyita mama. Nange muyita mama. Ne wali yaba wale yo. Abali mu myaka ya. Mama Fina no baida wabulira abana. Baida minister Nyamutooro wali genze ko wa mama. Tetuli bulungi mufunze ngada mix media tetuli bulungi. Katukuyise mu ko ruseke tuyite. Programu eddako tuje tujikolere uwo. Otuoche nayo. Fe tumutumira nnyo mwana mama. Tumutumira nnyo. Tumwagala nnyo. Kudefendinga nnyo. Tukwagala nnyo. Bulirira abana. Baada ya minister Nyamutooro ne Eddy Kenzo mandigenze kwa mama Fina nasoka na basula yo obugambo. Mama Fina oyo ne mumuyisa mu kegali bana abayisa mu kegali. Nababulira kuba tulabye family nnyo ze tulabye. Ngabulirira wano ba Maulana Maulana baidawe. Ne mukyala we abayita n'abatuuza amawadde byamana ebisasikamu naye nga yaba wamu kwa advice. Minister osobola okugenda n'omwebuuza bisooka mukyala. She's a parent. Ategeera ebyabaana, ategeera ebyabasajja, okubuulirira biki. Mama Fina tukutumiddeko nnyo. Nenze mbadde nsaba programu eddako. Baada yetu anikikoledde ke. Kikolere bulenga. Atuwe kumata, Atuoche nayo. Mbeera si nnungi. Nina audio mungi ne video. Ne bola bampembeja LK Smart Shoot Series. LK Shoot Smart. I'm shooting eyo video. Ne bola muwembeja buli clip nga muteekamu. Audio nina mungi. Ne video zicha ne mirede ku shootinga. Yana aba federation nabagene bagaba ne audio nina mungi. Ne video zinemeddewo. Sina manyi. Sina kasente mu nsawo kazikola ki? Kazi shooting. So kama bangi. Martini beta. Nafe wanongawa The Mix Media. Mune nafe studio chaganyi. Tu chagala kuyia studio. Tu nafe tuwele kuna makaga. Fene vi chako zechi. Bichaganyi. Mama Fina. Tuje. Studio tuje. Tuje. So me namba yesi mseki. Tumisewe gari hao. So me namba yu nange nsome yangi. Se yangi li 0 musambu. 5, 5, 5, 5, 5, 2. Yangi li 0 musambu. 0, 0. Musambu muenda. Asatu mubiri. Chenda musatu. Tetuli bulungi. Tetuimi. Tetuimi. Kuna gwe mulimu gwe tukola. Mutamivu. Tuke salucha. Nganko kwa ya mutamivu. Anti vechalu wevala. Mimba luwa mugonza. Wakuma unagamba mujisale. Ayo malojisa anti ani ajiba wade. Tetuli bulungi mwana. Nenga ya wede da. So. Tulozeko. Tunula mkono. Simu tuziku wade.
Twelemeredde. Fayiro zafazi tuseyo. Twelemeredde. Twelemeredde nafe tetuli bulungi. Bikaluba. Mazima. Bikaluba eyo. Tebuche. Nga nkoko ya mutamivu. Mazima. Girasi yanga kitadewa. Nayo. Gasia.